N'atwala certificate imam yatuwa jiyampa ekakasa nti ndi mu bufumbo obutukuvu. N'atwala ebifaananyi byange, n'atwala n'ebiwandiiko byange ku bimu. Teyakomye ku ebyo, n'atwala buli kimu eky'omu nju ekikozesebwa era ennyumba yagirese enkalu. Naye waliwo omwami ku kyalo Namavundu we yateresezza ebintu ebyo. Waliwo abaamulabye. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.